Sefuko bagenda kumwetamya mukazi we Doni Asia avuddeyo n'atabuka bubi nnyo okujja nti waliwo kye bafa. Ensonga enkulu yiino, lwaki obweru bwe obuddugavu bwe butanaaba ye kiki abange bano kye bafa? Biibino byewulirireko, nze nagambye ngenda kukuleetera buli kimu ekifa ku TikTok n'ensonda zonna ezeesigika ezivaako amawulire. Nkwaniriza nkonyo gwena ndaba nawe ampuliriza, amannya bampita Vicky era ng'omukutu oli kugwa Vicky Exclusive. Thank you so much for subscribing. Video nkusabye gimpeleka like mukwano gwange, abo batonaba kubeera nga ate ogikampera. Tubeera proudly sponsored by Hajati Kalodo era ng'onaasangibwa Kiso. Enamba ebeerawo mu kitabo ekibeera mu Krani esembyayo 067, mukubireko ensonga ajja kubeera nga ate azikumalira. Kaakati nno munange obuzibu we bujjidde, aa Ivoni mwana wattu ikankakanka kusigala mu maka ga Seifuko ne balekawo omukyala Jowi oyo ye n'akola nga ekonome y'eggwanga eyakola nti nkankuwa akatambi ka Doni Asia nga kyakola okukalabula mwana muwala ono amanyiddwa nga Ivoni Akankaka. Kiri enkoko ekikola baana baayo. Kyale nze nga sinakuterako katambi, nkusabye subscribinga bw'oba tonnaba kukinkolera, ate era vidiyo nkusabye gimpeera omuliro lugero lupya nnyo, mbeera ntegeeza gimpeera ka like kambikuwe, ebisigadde gwe kenyini oneesalirawo mu comment section awo ng'otugamba nti Doni Asia wano yagenze beyond, ate omala oŋŋambe kyabagwanidde. Biibino byerabireko. Ekisambi ky'omukazi omuddugavu omutono kifaanana nga kya sokonyolo. Mumanyi sokonyolo? Buno obunyonyi buno bu crested cranes, kyekisambi kya nakankaka. Omukazi omuddugavu omutono ekisambi kye kyenkana nga kya seekooko, ye nakankaka. Kyokka n'atakoma kwekyo, nakankaka n'ayambala lugoye lumini bwe buti olumupipa wansi, n'ateekayo bidiko ne kadda wali kona kona, amaaso ga yero gakalinga buno olugoye lwennyambadde. Sefuko, nga tonaasabiriza kapito wa girlfriend wo, lwaki girlfriend wo tomutwala n'omujjanjaba obulwadde bwa yellow fever? Kubanga naka Hey! Bino bya nnaku, simanyi na lwaki nsose kusinika binnyo. Maama wa Jowe gy'oli ne daddy we, I'm just asking, bwe muba nga temuliiyo, eh? Tusituke. Sefuko, togenda kuva eri kumanyira mwana w'omukazi omutute wena wena olimbye limbye akaana k'omukazi, akubye tatu ku mugongo, akubye tatu wa yena yena, omutimbye timbye, omwononedde future. Odde saawa zino mu kamera mb'omanyira omwana w'omukazi. Nze banange kino nkiddamu, nze omuntu alimanyira omwana owange ne wendiba emagombe, omuzimu gwange gulikomawo ku nsi ne gukulwanyisa. Banange, mulekerawo okuzanyira ku baana b'abakazi. Kiki kyo ye n'abazadde namwe kiki? Banange, mufe ku baana bammwe. Fe bamaama baffe baali baavu naye baatulondoolanga. Fiki. Abaana obaira bali kodini wa Mr. Stabon. Mr. Stabon. Abaana abalina comment gye batera okuta ku video dange mbu weemoola okunsinga, mbu era iwe weemoola bulungi, munze nkanula bukanula emaiso oti musota mukube gwako. Kaakati wadde oteesa otya? Mbaye ndikoba nti lekerawo ebyokwemoolamola eno mu video, nze at least bademe kuntwaza twaza. Kati nobadde ng'ogamba otya? Nti lekerawo ebyokwemoola. Mukumula bye bitebe bino. Bye bino. Aha, nange ndi wano ninda musajja kuva Dubai gwe neekubya naye emizimu nti twagalana, olwo tulyoke tuvuge TikTok okwekutula obwekutuzi, kubanga wendi wano nteeberezaamu nga nfunye omusajja okuva e Dubai era nga mpise nemwetikira emiwogo n'emimonde nenjolekera ate e Saudi Arabia. Ah, Saudi nayo yankwata, nenjolekera e Dubai nga tutandika okukola content. Bannange, okugenda e Saudi Arabia nakwo kukiraka munne we Dubai content okukola batya, okukolayo eki ekirala mbyerabidde, okuscreeninga live, live zikuscreeninga live naye content. Era kati ndi wano eno noonya musajja gwe neekubya naye emizimu. Mbu nange ngenze bundi Dubaaya kwekubya mizimu bunyimba. Embwa za Asha Kamabula zitumanyidde embwa ezo, embwa ya Sitaboni.